Baganda wange mujje baleko amanya n'eddoboozi bampita Sadat nsinzidde no mu Abu Dhabi. Baganda baffe tuli mu quarantine batugambe stay at home. Abakozi bawumuziddwa okumala omwezi, bawadde first leave teri kusasulwa. Embeera ekutteko ku mutono omukulu era okutandika n'enkya, hoteri zigenda kuba nga ziggala, hoteri zitunda ebyokulya, supermarket ezimu zaggaddewo. Kwegamba bakukwata nga hoteri yo nzigule bagendako kuba fine. Baganda bange, embeera eno ya ddala, temugufuula muzannyo omugano nti oba ki oba ki. Baganda bange, embeera etabukidde ddala wano. Masiki muzifule ekyamaanyi gye muli. Sanitizer zitambula nayo, ekyokukwatako kyonna kozesa sanitizer, kuba kati ffe wano we tuli batadde mu quarantine. Tusiiba mu nnyumba nga twebaka bwebasi, terikola. Hoteri nzigale tufe abeefumbira. Kugamba embeera ekyatukutteko naffe naye kijja kuggwa mpolampola. Twesabire baganda bange, tubengene embeera tugisuuka, inshallah tunaaba tugivaamu, buli kimu kibenga kitambula bulungi nnyo.